Kibata diversification. Genda mu commerce. Nkifuna. Branches. Izo branch za Museveni nabagamba. Chameleon is a branch of Yes, kabamulye. Ani yamonya omusango gwa Kalamagi? Ani yamusasulidde emmotoka eno emisawo gyadde bamusa? Emmotoka ani yagimusasulira? N'afuna ne number plate. Chosen Becky. Eh, Government has many spies. We Chosen Becky yasomera mu Israel n'ayiga obuyeekera n'obutujju. Chosen Becky asobola asobola okukuba mota n'akuba nti aircraft, n'akuba enyo n'agisula wansi. Chosen Becky. Yes. Ow'e Masaka. Ne Sabwa Natooro. What is the issue about artists getting bodyguards? Banaku. Spice Diana, Mary Butter, Sabwa Banaku. Natoro. Kale ate gundi no Mary Butter ayingidde sleeping mode, menopause, myaka 47. Takyazaala. Eh, takyazaala. So a resort. Kati Spice Diana ani amuwa abakuumi? Manager Spice, Roger. eh, Spice Diana, manager Roger agenda okumuwa abakuumi ng'alaba waliwo omukulu mu gavumenti agenda okumubbako. Lwaki Rukutana bamusibi? Bamusibirwa Spice Diana, not political gundi. Sikuba bantu. Ah, ah. Where does Rukutana meet with Spice Diana? Eh, bw'oba onaagoba awusigaala ewaka, sooka oyiwe omunnyo mu mmere nva nga taliiwo, okomewo mu accusing Spice Diana Munyarwanda. Eh, namukwaya naawe. Eh, Leka omwana akulidde Kenzo wano. Muganda. Waliyo Abaganda abalungi bwe batyo. Kati gwe Migration, siyisa omusaayi migration, omusaayi migration, Eh, migration. omusaayi Where, listen, where Baganda moved from Masaka, eh? Kakati gwe Nera, where omusaayi Rwandese gutabika. moved from Kigali, the Hutus ne bajja e Masaka ne beegatta. Taatawo bw'atyo bwe yajja. Ffe twalina kitaawo. Nga mukola ki? Ndi kimini mumanyi. Nga mukola ki? Hey, my friends, tubadde mu gavumenti emyaka 20. Nze ndi Weruweru, goli waawo. Ani? Nze ndi Weruweru. Luweero mwagenda mutya lutalo? Baani abalwana mu lutalo? Si Banyarwanda? Ah, ah, bazadde baffe Baki? balwana. Anti wulira. Abaganda. Abayeekera Abaganda baali babawa mmere nakubabbira mbuzi ku byalo. Nga bali balwana. Bali balwana. Kati ne Mukaabya afudde, twalwana mu lutalo. Wakola kireeta ekifaananyi okutta emizayiro. Takiina. Ate akirina. As we come to the end of this, katwebuuzeemuko. Nabaga nti bano Abanyankole babasinga, mulimu n'abataalwana naye beekubye ekifaananyi n'emmundu. Eh, saawe batuyina. Kati bamukaabe batumyanga abawala mu tawuni, ndeta akawala kagundi. Mukabe yali yayimba oluyimba nti olwajja Museveni mu lutalo. Ani? Omukulisaayo. Olwo oluyimba si lwa Mukaabe. Lwani? Lwali lwa gundi gundi ono omusajja agenda ogula emmotoka. Ah, Lili Pazo. Yes. Lili Pazo is very young. Uyanga weefeesa eringa ey'ekikere. Gwe toyinza kwawula kikere kito na kikulu kuba biba n'ebikalakampa. Ekikere kya wiiki 2. Identification. Ekikere Omuntu olina okuba n'ennyindo ekikere n'amaaso kya wiiki n'omumwa. 2 n'ekyemyezi 3 toyinza kubyawula, biba n'olususu olubi. Mammals use their bodies for protection. Yes. Ekikere kikozesa omubiri gwakyo for protection. Eh, Nga gwe bw'okozesa ennyindo, amaaso n'omumwa for protection n'amatu. Kirina ekigambo ekikere kiri, ekikere ate politically kirina kibata neurosurgeon, neurosurgeon, neurons. Eh, okufuna. Tugenze mu biology. Neurons mulimu kyebata sabotagers. Mu mbeera emisuwa egisikyankalanya. Yes, neurons. Kati Mbabazi was a neuron In NRM. Tugenze mu kyebayita gundi adjectives, words that supports a verb. Words that supports a verb. Yes, in or under. Kakati the question is Museveni or Bobi Wine in or under, vice versa? Ekyo kize discuss, 25 marks. Era ekibuuzo kyenkubuuza, Simisi, kitunule wali, okusinziira ggwe, Museveni abula emyezi 5 ave ku ntebe? Okusinziira ku nze, simanyi. I'm not Okusinziira God. ku byolaba. Okusinziira ku byendaba. Okusinza ku Bobi Wine, Besigye, byani, Museveni abula emyezi 5 ave ku ntebe? It can be 50-50. Anti luno wali okyogere nti nze okusinziira bwenda Museveni anafuye. Kibuuzo oba sita statement? Anti nina kyenkunoonyamu, kunoonyamu kukubya. Nkibulaba naye sijja kugendayo. Eh, njagala akabina. Oyagala bannoonye. Akabina ako kali virgin, njagala kakubwa ekibooko empita. Nze mbabuulira, mugenda kwekanga nga Muhoozi alinnye ku buyinza. Politically elected oba? Politically elected. But he's not appearing anywhere mu kibiina kyonna. Yes, nakugamba. Obesingira ku ki statement yo? Anti kati asirise. Omuntu bw'asirika tomanyi oba musiru oba mugezi. Secondly, Muhoozi is a soldier. That all agree, era nga yakulira amagye. Ekyokusatu nti Muhoozi asomedde mawanga gy'otamanyi. Kakati ye ali bbali bwati yeetegereza Abaganda bwe mweyita political idiots. Yeetegereza kati Ssegirinya oyo agenda kuvayo ne face erumiddwa enjuki omulabe ku live. Update abasajja bali oyo ekyo kipampagalu. Nabagamba nti every time Bobi Wine Museveni bw'ataamukube yeepangira abalabe every day. Do we see bono nona abamiddwa kaadi ya NUP, do we see them joining NRM? Yes, kubanga era ba NRM ne NUP ye NRM. NUP bagiguza Bobi Wine. Bobi Wine has never been NRM. He was from, he was, he was born a DP. Fina yakola embaga ne bamuwa dola 30,000 mbu amahale n'abala mukumba ali mu kubala alabo baziyawadde omwami zikyawera. Eh. Yawaayo n'abaana bazikomawo. Eh, kati abala olaba atunula olowooza amutunza mukwano kumba ambuuza nga dola 100 sikiraba. Eyo yensi. UCC came out nga tumaliriza. UCC, UCC came out to censor you, Anti, me, ani? you, Not the me. blogger. Nze mpagira Me. mu 7 tebagenda kunsesalinga. Have to pay 10,000 per Ani year. agisasula bagende balye nnyaabwe, genda olye nnyoko gwe akulira UCC. Dr. T. Anti, Yogera ku mukutu gwange. Anumbe, Gamba nze kasale. Dr. T. Nze Dr. T Amali. Yogera n'omukutu Awagira gwo. Museveni. Yogera Jangu onnumbe gwe yogera mukazi. n'omukutu Genda gwo. gwe onnumbe mukazi. Owa Yogera omukutu Volongoto. gwo ko. Owa Volongoto. Gyogere gyonna Owa ng'esatu. Volongoto. Owa Volongoto. Volongoto UG. Aha. 7,000. Aha. Genda onnumbe kisiraani gwe. Obuulira akukozesa. Ng'onyiize nnyo. Mbuulira gwe owaayo sisa ani akukozesa. Jangu ogiggale Volongoto. Jangu ogikwate. Eh? Jangu manyi gw'okolera, manyi boyfriend Ebyo wo, ebigambo manyi by'oyogera boyfriend bigenda wo okutuviirako obuzibu. Manyi boyfriend wo mukazi gwe, mumanyi mbeetoolodde aba US, aba UCE, mba beetoolodde. UCC. Mbeetoolodde. Busungu nga bungi. Mbeetoolodde basajja mmwe. Abasajja tugenda kubaggala. Mwogedde ku Museveni. Who is Museveni not to be talked about? Eh? Nsonyiwe ntamidde. Obusungu nga wetyo tuwadde n'omukulu amanyiddwa nga Dr. T Amale, mugobere ku Volongoto UG wano obadde nnyini bagiyita Celeb Jazz with the one the king himself. Adde ku kamera bamuyita mwana mulenzi Sarah, tukwatagane ate olunaku oluddako. Ai program eno bagiyita Let's Talk, tukyaza bakukunavu bokka bokka abantu abalina se mu industry. Tukwatagane ate mu program eddako.